mwetegereze kye mwefikira fige tamanyirwa yenze kati gwe njagala ntuke woli gwe yanepikira nga nawe otegedde kyogendo situlabwe kifanana. Wembanga ndi kagali nze ndi manyi ga kifuba kubanga tegali kochi tegali kochi soko tuke omukulu oli ala befigayo kubeno manyi ga kifuba yenzi figate wench saketa latinyumire dakita pika sebo la yotia ngempi sonji labako binyuma nnyo mulaiti bwendaba ledeta la mujireke saketa la tinyumire dakita pika sebo la yotia ngempi sonji labako binyuma nnyo mulaiti bwendaba ledeta la mujireke manengo manyo kuyimba oyimbide kitegeza nokuzina okola chi Jemba Celeb. Elabu liruna kujemba amanya bafa bafa kuchalo. Kubanga. Bwabata tegedde bafa bafa kuchalo. Ata nakola wa. Ata nasoma ebirango. Oloza te yawamba salongo John. Yamuliyao. Jemba mukwano gwompozi. Jemba mukwano gwange. Toti andi ayinzo kusomerawo ngatagenderedde. Dasola kusoma naye mwagala nyi. Nze ti abasoma ebirango. Ayinzo kusomerawo. Tasobola kunsoma la wate yansoma mu covid kati wano tayinza kunsoma tajja kusoma yeah okay tuse bagale to bye wamwe abayimbire birungi Nemboozi jendese mukwano munyambe yingire matuga mwe yuzi twafunye chekango ku polisi yeye wafe omusajja bayafunya accident teyafuna mutaso kusuka bambi yamala wakaseera ye ngatafunya muyamba nange neno nyaka gali nengenda ntaso mulwadde polisi yamala mwamanyi yo bwe yaleka omulwadde yasoka nejjawo piche yombo mulwadde yalesa accident kino kyennyumya kitufu wadde lowooza nti saga nenammwe abaaliyo nga mulaba munyambe tutegeeza omusajja DPC badde nteesa otuyambe poliisi yewafu kigambe esooka abalumu okusinga lesooka ebizibiti DPC badde nteesa otuyambe poliisi yewafu kigambe esooka abalumu okusinga lesooka ebizibiti Nze yayagala ntaase bampisa ng'atategeerera omulwadde bamujjako ne bamutwala ku kituli saafe mbuuza wamujja luddawo oyo atalina kasoli mu mwoyo ebintu byakola bimazeemu poliisi yonna ekitiibwa timugawala isijja muleka ndeka mulangira ayige mugawala isijja muleka ndeka mulala saamanyi yagala nnya gitwale nga poliisi eweebwa ekitiibwa Ebintu byakola bimazeemu poliisi yonna ekitiibwa DPC badde nteesa otuyambe poliisi yewafu ogigambe esooka abalumu okusinga lesooka ebizibiti yaman wangi akayimba iya kaddala katulusitore oba bwino mwennyini nnyini lumunna lyewaffe nga ntambula Mba natera okutuuka ku poliisi yewaffe pikipiki n'ekuba omwana. Naye mu kifo ky'okuyamba omwana mu maaso ga poliisi, poliisi yadduka kujjawo pikipiki n'egitwala ku poliisi. Oba yadyandi pikipiki eyinza okusituka n'edduka. Nedda, yalabanga ku mulwadde talina waafuniramu. Naye nga bw'akwata pikipiki eno, asobola okukola ki? Okufunamu. Yensonga lwaki bagikwata ne bagijjawo kuba bajja okugijjayo babaawo ke bateekawo. Ekikuleesezza wano olunaku olwaleero olunaku ddaano ku dafayino kyano. Iya. Ekikuleesezza mwami Jemba. Abeeye wamwe mu kyalo abekayunga mwetuyitiridde okubeera nga mubeera baserebu. Anti byonna ebirungi biri kayunga. Yensonga lwaki owulira nga bulimbiranye eriwa eri kayunga. Oina kayimba kalike wakubamu akekibata abantu kabanyumirwa osobola katwongera muko akekibata nsobola kabongera singa kabanga tekalina bye kakukonako kube ekibata tuulire sigala awo wenyini wana wenyini wendi vamu wenkomawo yeah. Sira bali nange nenyumirwa sho nino yeah. Kubo mukubalabi kati kube ekibata tuulire
Ya. Oh, amwe bagaleto byenzudo nsonze mva kitimbwa bale bugerere ekindese wanonzize mbagambe abami mususe nnyo namwo okusoba ogenda n'omuwa akagaali n'akavuga ne kamutu yanyo okukira olubimbi n'asobera kuli okusinga n'enfudunga n'oluusi takutuuse ku mukolo gy'olaga yenna n'atuuyananga nalingala ojula n'okumugoba abambi akuveeko ng'ate takutwale ku lusozi gy'ogenda waaki atakusoboze kutuusa gy'olaga mubaleke abamanyi okukyanga obugaali sibasobya egyo gy'emirembe gyaffe buli muntu yeefubako akagaali kavugwe oli bwakusinga akawugu togiyita mpanama omukyala neefaako ebigere n'empanika n'enkuwa n'ekutuziba mbyonyweko laba ate bw'ojyogonda okusinga n'eryenvu nze nondekaawo nga ntaawa ne leero nesowoddeyo mbabuuza baami mwabaaki obugaali temukyabukyanga wenna olukakyanga akagaali n'owejja n'ogweringa oyu wendusa okukira ekibaata mubaleke abamanyi okukyanga obugaali sibasobya egyo gy'emirembe gyaffe buli muntu yeefubako akagaali kavugwe oli bwakusinga akawugu kutojiita mpanama n'olwekyo kye mbasaba abaami nammwe mugaayenga ku mirondoosaako emmwanyi mubeera kaalasonga enkoba zajjita kubanga bwe bazireega zinyumisa endongo badde baagaleeto by'emukwano gw'abangi nzizeeyo gye nnakuwulira ewaffe Kayunga gye mbeera n'enfumba ebiwoomera abakulu mwerabandikomawo olundi ne tuwaya mubaleke abamanyi okukyanga obugaali sibasobya egyo gy'emirembe gyaffe buli muntu yeefubako akagaali kavugwe oli bwakusinga akawugu togiyita mpanama ng'oyimba osonga munzi mwenna ye mmwe mwana wa taata ebintu ebyo fe ababiraba tusanga obuzibu buzibu ki ogenda n'omusanga ng'ali ali ku kagaali naye nga akasota yenna ng'akolaki waliwo akagaali nga kamaanyi ga kifuba n'akagaali kacyenja weoba kagaali oli kagaali ki nze bwe mba nga ndi kagaali nze ndi maanyi ga kifuba kubanga tegaliiko ki tegaliiko ki okyuke omukulu oli alabe figayo kuba eno maanyi ga kifuba yenyini figa ate wenki wagaleeta oyonyumira onyumira kati wobeera mmotoka katugambe oli mmotoka ebyabula mmotoka kye sikania si magulu kumi owaye bwenagamba nti ndi magulu kumi nga waliwo abaneepikidde emubende bajja kutya olwedde waliwo abakwepikidde nafunye dda olina emyaka emeka emyaka maama baabanga teyannimba giryanamu ebiri yali agezangako kulimba edda maama anti bamaama edda baali tebabifollowinga nnyo birth certificate nga tebabifollowinga nnyo yonna birth certificate njirina ani yagikuba nze mwennyini nagyenoonyeza wagyekolera iye kuba gye mmanyi maama ayinza okugamba baagaleeto bye namuzalira ku kitooke maama bwe yamala okuntuuma erinnya eryabaagaleeto bye eki emmere mbadde ndi mukweraliikirirawa taata nantwala mu kyaki ne bantuuma basajja baagala emmanga awo n'amannyago gange sooka ojje twogere ati ebiri siriyasi kubanga amannyago gwani nnyabo ebiri siriyasi amannya agali mundagamuntu amannya agali mundagamuntu nakwedde nawuliddeko abakuyita nakwedde kyekikuyisa nakwedde oyo nakwedda ndi mu mutima kubanga baŋŋamba bakuba emigga egisigalawo negikuba ettaka ye wenna abyogera n'ayitawa nga nzirayo ate byaggwa oyo nakwedde ye kyeya pasoni wange Kayunga district yakubye emigga egimu ne bagikuba ettaka ne bwekuba kufa ne bwekuba kuwona nakwedde mutima era musaayi abantu Kayunga bonna bakuyita nakwedde era bwekiri Kayunga nakwedde amannya gaffe amanya yenze prosenakanwaji prosenakanwaji iya olaba ndi nakanwaji babeera bazibu nnyo poli ni nakanwaji prosenakanwaji banakanwaji temuli bangu ne wini nwaji yenyini yoba olina oluganda ku wini nwaji engeri gy'okasukamu evoko olowooza tolina luganda ku wini nwaji nze se ababisi beesibaako ako tukaleke
tukalekere dala woka komeza yirukabaka koma atubulire Wekayunga okola mulimuchi enikeso omuntu aliye yakulaba wano ku kitimba nagamba omukyalo oyo mukukoloobya Wekayunga akola mulimuchi mwabateeka omusaayi Wekayunga ndi musubuzi ndi mulimi ninaka hoteli kange kalimu buli kimunsi k'ebyokulya ebyennyanja ng'ebyo ndebola bakasikini okufaanana bwe kati birungi byereere obeera ku mmere nnyo eyo bwe mbanjirya sigyeriisa ye sayizi sayizi ya mmere sayizi ya famire byonna byonna kwali wayinza okugamba ngowatwade tuyita ku banoke omukazi nga munene fenna byonna byonna biri mu nze famire yeeyo emmere sigyeriisa ekitegeeza wenkutwala autu togenda kulya mu liiso sente zinfe sisobola kukola loosi sente z'okuzitala afiya nteekwa okulya nga sente zo bw'oba oziwaddeyo naawe n'osigala ng'osiimye n'ezisigaddemu n'ezikwongera n'ezikwongera era bw'oba ompa ompeera ddala nzenna mu byonna oba byonna olina woyimbire n'ogamba abasajja tutuya n'okukira ekibaata nsonga nfaanana ekibaata ekimu ku byo owadde osonga mu tresi aye sibimanyi nnyo naye ekimu ku byo kubanga abafaanana ekibaata basajja ate era ngambye basajja bebafaanana ekibaata tubulire ku mwami Jemba kuba kati basita balabika baagala kuva Kayunga yokka ki kyemuli Wekayunga eye n'anaasizammwe Wekayunga nkuwe kalesuko kalesu ye kaliwa kano masiki yo mpeja kola masiki are yegenda okukola ono nakwedde buli wemuyisa maaso bwe nti Kayunga ebeeteredde laga abantu nakwedde baamukuba ono kutama abamu ne bagamba baamusiba solote nakwedde baamukuba bukubi nange bankuba era waliwo eyagamba mukwano go baamukuba mizibu ono nakwedde ye women MP wange n'abangoberera wange owuwo nono wange naye simumanyi nantaba nantaba waabali naye ono wange n'abalala abanfaanana ate ono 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 naye wange kati gw'okyabuuza lwaki bakuba mizibu ababo nga bakubya bw'ogenda mu kkooti bakugamba nti olina okwogera amazima kati nze nnimbye simanyi nze sirimbye ono wange n'ono wange ono taata ono maama kati tuli muneyimbira byange enyimba zino z'okwata n'okyusa olw'ekibaata lwava mu lwani lwava mu alisi nabata alisi nabata amaluli wangambako alisi nabata nga simuwulirangako yafa gyali yafa alayika yafa oluyimba ki olwokubira ogendo tukubiramu nga nange wendi oba olwokusatu kuba luli olwasoose nabadde nkulaba n'okubaana ekibaata oli akalalako okubye akaya redi bakayitani ya redi Yaredi ki muyimbi muyimbi bamuyita ya redi gwe kasito kitegedde tebyawukana kale kuba ka ya redi ya redi tuwuliremu ngenda kakona yenze bagale tobyo kuve kitimbwa kendese kabadureiva mutiginya nnyo ba passenger badambadamba olumu nkusasula sinnalinnya nga kyenjagala ontwale nga ggonesunga sinnalinnya buliro kwata kujja liva bulawuni bininga nyiga ng'ate tokimale tuli mu bangi mu takisi ery'okuba picha kyokka nge n'ovuga obubenje tobutiddemuku bukusamye tobulaba amaddu gakulinga gampisi buli kyolaba oluma olulala olikwata ku jjute wenooliyita essavu bwe mangala gyotigatiga otiginya yakinga enoovuga obubenje bugenda kweyuna owunzike nga tofunye essanyu
ebintu bitevuga vuga oja kutomera nsimbi oyu enjolo tatatata salanga olabyo sadde nnyo gwe musajja mukulu waliwo olunaku lumu twali tugenda mu Christmas. Polisi nevayo newera abakyalo okutula maaso ga basi. Baba kayimba kako koko kenyini ba driver. Bwe babateeka mu gia bwe bati. Ng'omukyala nga nze nga natudde mu maaso. Era gwe. Nze. Kati wadde agala ngamba. Omukyala nga ani. Mpaayo omuyimbi. Ate nze ndi musubuzi. Ndi muyimbi. Lacho ya galangeze kumulala nga nze wendi. Omukyala nga wini. Nakanwaji munno. Ya tero kwambala watyo tebamukiriza kutula maso. Enyambala yo. Hey. Ya ukana muko. Kubaka tigwe no otulawo maso. Ne bwana akubagia. Ata naji kubawa. Hey, aji kuwa naji teka mu maso. Ate oli mu mpale. Ate ndi mu mpale. Hey. Boji kuwa mwembo oko teulira. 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 Hey. Kati ati. Obadde chatu gamba ba driver bakola batya bwe bateeka mu jia bwe bati bagiteeke samu fujo najira bwati era nga anonya akole ki akuje mu mbeera no mutunuli ano ogenda kula bwajongera bwati nako ako kaka uja mu mbeera lwachi nedda ngo sasa chimu acha kati lwachi zete kanzi jia mu mbeera katuja mu munange ogenda kula banga ne byavuga mu nyini nga tachakola ki tachabitegero ogenda kula balumbye ha atomedde. Bwe bubenje bwe tulaba. Bwe bubenje obo. Abali eya bakulaba. Abe mubende lwa mukaga luno. Luno. Abantu be mubende. Omulundi guli nali manyi ogenda wangula sente ezo. Naye si manyi ku guluno. Nako nsobola okakubuulira. Akannemesa okuwangula sente. Ate ku luno nzize kuziyoola. Kali akannemesa kali ka ssenyiga omukambwe naye twafunamu ekyekango. Ekyeka nga abantu bange kye baafuna nga kyamaani waffe mpozi bagamba nti yafa seffe kaserubogo mbadde ngenda kwogera ekigambo abantu kye batera kuwulira nti baamutuga naye yafa era gwe batuza afa kale yafa maama Jemba ali agamba nti omugenzi yafudde koya omugenzi aba yafa kati kyamaani we baamutugira wawe yetugira ku muti baamutuga. Baamutuga Wekayunga mulowooza baamutuga. Baamutuga. Omuntu omulema asobola okulinnya omuti. Wekayunga ali ebyewuunyisa bingi. Bingi muganda wange. Era n'ekyo kyatuwuunyisa nnyo. Katukole bwe tuti. Ebintu ebimu tubyogere nga nga tubirekalekamu. Era tubirekere kubanga olwo tebakubadde mbo. Kaakati tebalwa kuneetega. Baabimala. Omanyi? Ebyobufuzi byaggwa. Omanyi? Ebintu bino ebirala. Tebyagala kwogerebwa mu mazima. Bw'obiteekamu amazima. Nga tubireka. Awo naye yakola ki? Yafa. Yafa. Enfa eyo ye yakulemesa. Eyo ye yatulemesa. Abantu bafuna ekyekango nga tekyalina asobola kukwata kasimu. Kukuba. Kukuba. Nti baagala etobye buli omu ng'ennaku emuluma. Kakati obwo obuzibu awe bwava naye ku lulo mbakakasa. Abantu be mubende nkimanyi nti bampuliriza nnyo. Nzija ennaku z'omwezi nga 19 olunaku lugenda okubeera lwa mukaaga ngenda kubasalako. Mbakoowoola mwenna abe mubende bensoose mubeerewo kubanga amasimu ngafuna meseji nzifuna munneesunze nange mbepikidde ndowooza mundaba. Mwetegereze kye mwefikira. Fige tamanyiwa. Yenze kati gwe njagala ntuuke woli gwe yaneepikira. Nga naawe otegedde ky'ogenda situla bwe kifaanana. Tewepikira kyota mpozi okola ki? Onaawe ogambye tewepikira kyota alume. Tobo ojja kyota amire. Aha. Yenze nzingire emikono yenna abaagala etobye. Oba mutuufu. Ne ngamba ezo sayizi. Oba mutuufu. Kanzinge emikono. Aha. Seera. Saagala kubanga kibaata. Era ne neeyongera. Okutegeeza abantu bonna abampuliriza. Addala abeewaffe Kayunga.
n'ebitundu byonna eby'enjawulo kubanga mwenna bannange mwanjagala era banjagala mbategeeza nti nga 19 bw'oba osobola okutwegattako nga Katonda akusobozesezza jangu kusimba entambula egenda kubeerawo tugende ffenna wa emubende naye si ya bwereere anti bayinza okujja bangi nga balowooza nti simba etaddemu ki amafuta etaddemu amafuta oba baagala etobye sirina kyendi kuba nange sinafuna zintwala naye nina wiringi nti nkola ki ezikutwala ziba mmeka giri ya 3:15 ozifunye neyanziza neyanze gemu kama wangu olimbula bakuzinga olimfiira mu ngalo ng'omutwe gw'enkoko olwo nalwo lugero weewaawo kale nyongera okujjukiza nti program ene kutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluba real estate business mu ggwanga Uganda gwe naye ayagala poloti ayagala ennyumba ewedda ayagala okukubira plan Home Connect tubeera nabo enamba z'essimu oziraba ziri awo wansi era ntambula ne bannaffe aba biva organic bakozesa natural products okujjanjaba endwadde ez'enjawulo gendayo olabe Dr. Senjobe ajja kuyamba wa Biva Organic basangibwa ku Access Building eyawo nga ku ngalabi ojja kuba osobola okulaba n'enamba z'essimu zaabwe era oziraba awo entambula ne bannaffe abajja Link Restaurant and Bachireka gyejo okutwala baagaleeto bye ali ekyennyanja naye yeewuunye restaurant ya mulembe nnyo era osobola okugenda n'oteekawo birthday party wedding meetings ez'enjawulo ebintu byonna byonna ebikuŋŋaanya abantu n'ebivulu osobola okugenda n'oteekekaawo ku Jolink Restaurant and Bar Ekireka Jolink Restaurant and Bar gardens byonna byonna bitambulira wamu ojja kubeerawo oli ku da final channel za Nero maaso ga kamera yo side eri tubeera ne DJ Trace nagamba nti nzeze kaina DJ ate nga yankwatira kamera tetusobola onoosonga eyo nti nina DJ sobola kuleka baagaleeto bye kuvaawo wano nga tankubye muraga nkuba muraga asibula abantu tuve wano nkusa obuyimba buweddeyo kasibika weddeyo tekasobola kugwayo naye kaakati osobola okunkubira ripule nze sirina buzibu rewindi ya kanjiwewo yiwawo nteeka okuyiwawo weno yiwawo ngaate bwenzina kuba akayimba akanansobozeso zina abantu balowooza simanyi kuzina balowooza manyi okuzina kemba tomanyi kuzina Naye kankakube oyiga okuzina ogenda kuyiga okuzina kuba saketa latunyumire dakito pika sebo labyotya ng'empiso njirabako binyuma nnyo mulayiti wendaba kati nga goddamu nti nedda layiti mugireke onookasobola ddamu mpulire nedda layiti mugireke ya kati ntandiika saketa latunyumire dakito pika sebo labyotya ng'empiso njirabako binyuma nnyo mulayiti bwendaba nedda ettaala mugireke saketa latunyumire dakito pika sebo labyotya ng'empiso njirabako binyuma nnyo mulayiti bwendaba nedda ettaala mugireke nanenga omanyi okuyimba oyimbidde kitegeeza n'okuzina okolaki ngeza okulaba sebo nno kankubuulire gw'obadde teweeraba naye nze mbadde nkula bwe njogedde ku kigambo ekigamba nti saaka ettaala tunyumirwe nolabanga nyumirwa bwe ndabye ng'ozina ngeza okulaba ng'empale yeesooka wano mu maaso okuzina neŋŋamba n'omwana ng'azina no baagaleeto yo tumwerekereze tetujja musobola effujjo lingi naye tumulinze lwa mukaaga mubende mwena abali ku da final channel olina namba y'essimu yanjirina lwaki togigaba bayinza okukubirako ya kankibawe enamba y'essimu eri 07758976 eyo Airtel 07589976 bakubeko nga baagala ki kyebanaabaagadde okuŋŋamba naddala okunteekamu akasente akantwala emubindi ya MTN eri 07819495808 eyo bw'ogikubako obeera onfuna naye sisuubira nti waliwo abagenda ojjukuba okwogera ebibi wabula nsuubira nti bagenda kwogera birungi byereere bagambe boogere birungi basele bamikwano gyange basebo ne bannyabo mbasaba nti bwevuba bambi nga mukuba akasimu ako mukakuba embudde bonna bwe mba mwagaliddemu boogere birungi naye nga
Bakaka sente oli mukyala mufumbo. Manyo omuntu oli mufumbo. Mbadde njagala. Obadde oyagala kufumbirwa? Iye. Ononya? Iye. Bagambe wali nti ononya. Otambulire munga abanonya ebakola. Tambula munga abanonya. Modole, modolera munga abanonya. Onzise. Ah, ogambye ononya. Anti, nonya. Na ye. Abantu balage kyebatatwa. Balange. Nze bagaleeto byeye. Ye nkole ntya banange. Tuka mubalabe. Anti, nina obubi na bubiri. Nina kano, nembeera na kano. Kati kosimyeko. Kotwala. Kotwala. Ya mikwano cyangwa yabakuba yekka abo bonna bakubena ye yawe pujo twese yako kamera yo ne daluri muyitirite ah mukwano kwange Jemba mkwagala nyonyonyonyonyo na yesi kwagala biri Jemba mufumbira ke jo gabyo mwagala nyonyonyonyonyo mwagala nyonyo na yesi mwagala mubiri Jemba yaje Kampala byana byali mulide oi si mwagala mubiri bo mwagala mubiri wabula mwagala nyonyonyonyo mu business eh erane sawa zino wenviriddeyo mulesenga ye musajja ayonje ekibuga kyaffe ne kibanga kifanana bulungi Jemba atakuba obusimati aha kati obo bwa bukuba alekanga bategedde nti ye Jemba sokati muyimbira mwaka yimba nabawuliriza abalala nenga kanvudde ku ntobo ya mtuma kwanga yasanze kayimba najja nakawuliriza namugamba tofayo Jemba akola mulimu kyakya ali Celeb eye wamwe Jemba Celeb era buli lunaku Jemba amanya abafa abafa ku kyalo kubanga bwaba tategedde bafu bafa ku kyalo atana akolawa atana asoma ebirango oloza teyawamba salongo John yamulyawo Jemba mukwano gwompozi Jemba mukwano gwange toti andi ayinza okusomerawo nga tagenderedde dasobola kusoma naye mwagala nyo nze ndi abasoma ebirango ayinza okusomerawo tasobola kunsoma laba teyansoma mu covid kati wano tayinza kunsoma tajja kusoma iya okay Mwaka yimba ako Jemba. Kamwaka yimba nga kavuka nkajja wa hali etikisachi. Mbadde manyo kajja ku ntobo ya mutima gwo. Jona nacho wansi wo mutima gwange. Wansi wo mutima gwo. Wansi wo mutima. Kale kale kale. Songa ya love yendese bachala banange ndwadde no mutwe zenna si kyetegeera kindetera obusungu abachala okudaga no mukwano ngatebulika kodyo mukama katonda yakatuwa tata wabana bogoni no muteka kulayini abachala mwekoze omusajja gwana kamasu ebintu byakati omusajja omutega kamasoti soko omulage kisaawe we munaguzanyira omutele mwakayimba akamusikiriza ayingire ekisaawe obyawo obumaso bwo togenda kugenda kuno ndalo erizo final channel akankuwalaneko tuvume ebibaata gwotuwala n'obumasu bwata bagamba tetumanyi kuvuga bugaali gwogamba bakukuba giya buli kimu bakikola gwe Bannange ekirungi nti ekibi temukyagala bakyogereko naye ate mbagala nnyo mwe n'abaami abalinga ebibaata era mbatumideko nnyo mutumireko alinga ekibaata ate omulimu anaagukola ngamugambye nti kibaata naye nakano sikeerabidde nzikiriza nkayiseewo kino kano we mba nkoogera nkoogera mpola era nga njizeemu bwenti oyagala nafukamira tulesa aba kyakulaba Aha. Ntumirako. Omurungi wange. Omu yekka bwati. Yasalawo okwetikka. Omu yekka bwati. Omu bwati yasalawo okwetikka. Newe mbanga ndwadde. Akwetikka. Yamanya we nkwata n'empona. Yamanya wakwata. Musawo nkutumidde nnyo. I love you so much. Musawo. Yeah. Nze nsinga okwagala kubanga omukyalo ono. Singa ayita namukwata ku ddalu lyalina sebo omwami oli yasoma obusawo musawo muganda nasomera oh mama nyabo musawo muzungu yani amanyage waba muzungu oyagala bamuwulire bamuntu aleko kubanze ndi musajja muganda era osobola gamba zandero omukozi w'okuleddiyo muganda kati omwami wagwangati omwami wange musoga musawo musoga yeah. si muganda ah, musoga mbadde manyi musawo muganda ya abasawo bonna mbatumiddeko naddala Wekayunga Dr. Kakoza nkutumidde nnyo
Abasawo abeeruga samba tumidde nnyo naddala midi. Abeewabwoko batumidde nnyo naddala nsawo semu I love you. Bonna bandabire. Bananga abantu b'ekitimbwa mwenna. Abalabye akalango nga tuli ku banoonya. Daluli ya mukyala Justin abadde njagala ali mu kakkanya naye atumidde omusawo. Kati tobeereeyo n'ogamba ate wali yagambye tumunoonye. Ate kati wano eryo daluulye. Justin bwe tubeera ng'osanze bano bakyaliibo. Olina okutya mukamu kufa ino kyano libadde eddalu naye nga siri eri amayinja era ng'omusawo atali musawo muganda musawo musoga musawo musoga so nabo bonna abalala besabbe sitasoboddekoolako nabo bambi mbaagala nnyo naye mbakubiriza lw'omukaaga asobola ajje atwegatteko tugende fena emubende anaaba atasobodde abeere ku rediyo atuwulirire ku rediyo atulabire ku ki ku tv ya ekyo nakyo kisoboka kale irizo faino kyano baagala eto byenyagala nkusiibule naye buli lwe nkusiibula ng'onziza kale nzikiriza kati okkiriza nzikiriza omutima mulungi ate naakola ki nze mugagga gwe mugagga nze mugagga gwe mugagga kale nzikiriza kale twesi tujjeeko wale tujja kusiibula bantu